abakungu baze okuli ne bamalaya abakungu ku lojizo omugagga sebanyo putaziye na tete ye bakumye ebyoto wakati mukungu bagira badde mukama wawe oni omukubafide mukabenje ku lw'e Masaka akagudde campaigning sabato akumye abiri ne bakafiramo accident wafiride wafiride ekamme saliwa nyo kubanga afunde nga nakamala ono omwezi tegunaba kuwera kubera nti akufundeko tubadde tulinanga empagi lwaga abadde kyamaani waffe mu kitundu musajja w'abantu atalina tabu kumabiti nali tusanze abakungubazi bali maziga n'okwazira olw'omugenzi nga bagamba nti abadde abamanyidde ennaku n'okubayisa obulungi bamalaaya mutekeka mutwe bamalaaya yafiiridde bbosi waabwe bagenda okukola bannange taata omulungi Bamalaya bategeeza nti oluusi abadde abawa obusenge ku bbanki yokka balala babadde ku migu gwa kunoonya basajja abambe twogeddeko n'abategeeza nti omugenzi yabakulira akafo akalimu n'emirembe nga bagenda kumusubwa nnyo talina gwagoba kavuma era gavuna gendo ofuna omusajja omulala omuleete mulungi gendo oyakoza akunyiziza gendo omuleete gendo oleete omulala oyomuveeko ate ye kasinga wasangibwa amakage ng'abadde ono looji ndala abenga n'emikono bakuganda okungwagira omugenzi eno mwannyina Ruth Mutenda atutudde ebiseera by'omugenzi byasimi nga tannaba kufiira mu kabenje nangamba naye ndeeterayo obusero 10 obusero n'embuleeta 10 nga mbwetisse ne mbutuusaawo naabuwa omwami n'abutwala mu nnimiro ate nangamba tugende nkulambuzeeko ne mugamba nti kale tugende kakati ninyingire mmotoka nangamba obanzige yange ne mugamba nti nangamba naye kanyingire kasita tuli babiri tugende kakati ne tugenda tugende yeka mmengo gye yagula ettaka namwandu nasuna kala ategeeza nga babu yamusibudde nga agenda kufa muyebwama ne mwannyina nga byakomye ebyaddiddeko okumukubira essimu nti afudde bwatu namulekera abaana 15 okulina omuwero wa wiiki ebbiri abaddeawo omusajjaoliakuyangaamba nti pole afuna obuzibu ng'ava e Masaka mwabbeyi ate Masaka yagenda agenda kuzikibwa olunaku olw'enkyobukomansimbi ku kyalulukuko abudu muwonge yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.